Ate mu mawulire amalala ge tulina waliwo abaana b'essomero babiri bafiiridde wombulaga mu kabenje akagodde ku luguudo oluva e Masaka okudda mu disitulikiti ey'e Ssembabule. Omwogezi wa poliisi mu bbendobendo lino ery'e Masaka SP Twaha Kasirye ategeezezza nti batandikiddewo okunoonyereza ekivuddeko akabenje kano. Akabenje omufiiridde abayizi ababiri kagudde ku luguudo oluva e Masaka okudda e Ssembabule mu kabuga k'ekikoma mu ggombolola y'e Mabindo nga bbaasi ya kampuni ya Gateway eri ku nnamba UAU 942 ebadde ewenyuka esaabadde abaana ababadde bagibwa ku ssomero lw'eggulo. Abaana abafudde kuliko Nakalyango abadde abayizi emyaka 6 ne Comfort Nabatanzu emyaka 11 ng'abadde bayizi ku ssomero lya Cleveland Ssembabule. Okusinza ku beerabiddeko abaana bbaasi ebasaabadde bakava mu mmotoka y'essomero nga basaze kkubo. Ng'abaana ababiri basoose okuvaamu kati omulala asembyeyo okuvaamu agenze okuvaamu bw'ati nga bbaasi emaze okutomera banne. Naye entomera gye batomeddemu abaana abadde bamalayo kkubo ebakubye bukubi ne bagwa ku kalavaati tebatomedde direct. Balumiriza abadde mu mmotoka obutakola mulimu gwabwe okusayisa abaana oluguudo. Bano abasomesa baleeta abaana nabo bajja ku masomero bakunoosinza amakubo okubatuwa batunule n'obwegendereza bakusa abaana amakubo nga balabye kiva ku sagine saidi baabaana bakunoosinze bulungi. Oluvannyuma abatuuze batabukidde poliisi nga bagiranga okujjawo bbaasi etumedde abaana era nga tebaagala etwale emirambo mu ddwaliro nga kino kibaviiriddeko okuva mu mbeera ne bagirangira ebisongovu nga n'akulira ebidduka mu disitulikiti eno ASP Innocent Ayera alabiddwako ng'agezaako okuwoyawoya abantu. Sipiika w'eggombolola y'e Mabindo Stephen Kamya Kibudia asibye poliisi okwongera okukwasa amateeka ku luguudo luno. Babuteeke babupange bategewo sitoopu abajja ne sipiika bamanye nti nno mu maaso waliyo obuzibu bayimirire basobole okutuyamba naye abaana bafa. Batuyambeko boogere ne badereeva ate n'abatrafiki bateekewo amateeka aganasobola okwongera okunyuunyuuta etteeka ly'okuvuga sipiidi ennyingi. Omwogezi wa poliisi mu bbendobendo ly'e Masaka SP Twaha Kasirye akasiza akabenje kano era nga batandise okunoonyereza ekikaviiriddeko. Baatomeddwa nga balina okusala ekkubo nga bava ku mmotoka ebatambuza ebiranize ya school van. Tukyali kunoonyereza ku kinaye ekyaviiriddeko ekyo era tunyolwamu n'abazadde baffe abaafiiriddwa abaana baliya nakyeyune yakusakidde gure yino.